abantu kwe kunkubira amasimu bugenda ku TikTok mchala BadBlack akuvuma. Mm. So gwe mulundi gwange ogw'okubiri okulaba nti mutaddeko ebirowoozo. Ebintu bingi nnyo bye yakuvumye. Ebyesittaza, ebisaana owulira n'ebitasaana owulira. N'ekiriwo ekyasinze okukwatako. Okuvuma omwana wange kye kyasinze okunnuma. Kyampisiza bubi ng'omuzadde. Nina nabadde saagaana kukyogerako kuba abantu bajja kudde banoonye omwana yamuvumye ki kuba nina omwana ow'empisa, omwana omunnaddiini, omwana omugezi ennyo gwendabamu ebintu bingi nnyo mu maaso awo. Kale kyampisiza bubi nnyo. Ayina ebintu bye yayogedde bingi ng'omukyala n'atuuka n'agamba n'okugamba omwana ogwo si wabivene. Ya, anti erabye ebyo. Ne kati katulabe ebyo na anti kati amateeka. She has to come and prove buli kyayogedde. Kati kumande faili egenda genda ku court ba faili tumaze ogigulawo ajja alumirize buli kyayogedde. Emisango ekijje mumuguddeko era muzaako. Muguddeko okumpeebuula. Okunvuma okumpisaamu amaaso kubanza abantu millions of girls and women out there abe inspiring abagamba tajeti muneetugumira ku ggwe kati omuntu avayo natandika okuvumavuma n'akwebula nga tuyina nakyo omukoze aba ateeka okukwatibwako osanga n'abala baliyigira ku ye nti nze muneete banvuma basivuma abantu nze bantu mbawa ekitiibwa. Bagamba BadBlack takwatwako taddibwamu era mbuwandibise tolinze off the camera totidde. Sitidde kubanga nze nkimanyi mu Uganda tewali muntu ali waggulu w'amateeka. Era n'alaba ku luno. Ku luno lwe njokakasa nti butuufu mu Uganda mulimu abali waggulu w'amateeka awo nja kukkiriza nti ddala takwatwako. Kiki oyinza omugamba BadBlack mukyala muzadde nga ggwe sinakindi akusinga n'obukulu? Nze kyenyinza okumugamba era kye namugambye mu vidiyo nti mbadde mmusaba anneesonyiwa nzije mu kamwa ke kubanga nze sivuma abantu mbawa ekitiibwa. Nemeseji enyinza okuyisa kuba olutalo nalwavudde ku mwami wange kumusuubiza nti yawasizza. Omwami wange mwami omusiraamu okujjako lwali bawasizza omukyalo w'okutaano awo lwe tuli mugamba munaye ovudde mu busiraamu nene wawasa w'okubiri n'owokusatu ebyo byange naye it's my family and omuntu waddemba okubeera ku social media handles ze nakolerako ekintu kyonna as long as taweebudde bantu tafumye bantu. BadBlack oyo yavaayo gye bwavaako n'agamba talina Facebook account. Naye twalabye omukyala y'omu akola ng'ali ku Facebook nga yavuma. Yes. Kino mwakirowoozezzaako mwenga mu. Anti kale bwe yabyogera saabira engeri gye mbadde simufollowinga kati yagamba mbadde simufollowinga nze gambye lwe nnalaba gundi eyo. Why would I follow her? I'm a busy person. Okujjako era omuntu ng'alina interest nampeeza nti tajja tikano okalabye bwe ntera okulabira ebintu ng'ebyo era abantu bamaze kugamba tajja tigenda ku TikTok lwe nnalabye nti wali ekigenda maaso. But the following abantu n'ogenda n'olaba abantu benfollowinga I don't follow people. Okay, okujjawo obulumi oba obuvuno bwakutuusizzaako kikyoyagala justice ojagala mungeri kulumiriza kugamba kulumi awe obujulizi ku bigambo bye yayogedde egwakera nkya nawe obujulizi nja kukita anti agenda luzira agenda luzira aligenda okuvaayo nga yanneerabira ngaafunye empisa yakubanga lwaki oba ovuma abantu baninze mpa abantu ekitiibwa lwaki oba ovuma omuntu honestly. Omuntu wabeera wa wansi nnyo bano abakyala batunda lumonde ku kkubo ba deserving a respect kubanga ayina omwami ayina abaana batugambe natugamba tawulira afa omusirikale yennyini ali mu musango gwe era yamukwatako cold Kampala n'akuba nnyo amavivi wansi neyegayirira bakitegeera ne bamuwa omukisa ogusembayo era yakimanyi ndowooza kuba alowooza nti nimba ave yakiwaka obujulizi tulepuke. Ate nze navuddeko obuzibu ki bwe mana agenda n'empasa lubalutalo aba alina kwogera bw'atyo oba tasobola kwogera bw'atyo simanyi buzibu kwe bwava naye nze nalaba atuyisizza mu kamwa obuvuki nga nali sisobola kumala gakola ki gasirikane neebuuza nti kakati nga BadBlack mazima ddala ye aba atandikirawo okuyisa mu bantu amaaso naddala abantu abafumbo. Oli musajja nga gwe tosirikako n'omuleka mulimu ebintu byotasobola kusirikikako oba okitegeera naye kati engeri kyekiri nti ye ayogera nnyo ate abyogedde ensi ekolaki kati abamuwaga katulabe bwe bamuyamba okitegedde. Olowooza olutalo lwavudde ku kiki waawe wakonye BadBlack wamulumye nnyo? Siina nze we namukonye ye waasuubira nti we wamulumye kuba nze saamufulumizzaako linnya lye mu kamwa era bwe yababa nga waliyo vidiyo ejjanga egamba nti BadBlack namugambye nti kinene abe yakikola ki nzoga omuntu okukozesa guni n'agamba nti oba dole ebya kitegeeza ki yawasa kyogamba alina dole
Ateyo kutunde emiera. Emiera. Okay. Just never de montegeza and feritu chagula miera tugula akota. Ya wenyini weyagude na atumia akabuwa. Ajabu. Oshitegeera. Anti byonna tuchali mu lutalo lwa kwogera. Tuli mu lutalo lwa bikolo. Oshitegeera. Ami jja kulima. Katika tuloba taalime. Aja taina ensonga gyakonyeka eyokuwasa yavudde. Namwe gitanye bulungi nnyo. Ensonga eyokuwasa. Nebe mba nawasiza nkikunyonyola. Naye kugamba nti tegubangako mu ki? Musango. Kyogamba nze Akram sirina kuwasa. Nenga bwawasiza. Hana. Tugamba ensonga eyo nebe mba nawasiza. Sawasiza. Lwaki olw'okuba mwalaba ekkooti. Mwoleke aja ati yabagame temumulumirirwa. He is a Muslim man. Yes. Nze kujja kulaliwa so mukyalo w'okutaano. Awe tuli mugambira munnaffe okyali musiraamu oba wabuvuddemu ebyokuzaako bino nze munnange ffe waffe gye twagulira mamange yafumba ne bajja be anti ne ba step sisters baffe tuli bulungi nnyo tetulina na buzibu amagezi ganani agakuwadde nti jangu sibe bad black atakwatwako mu ggwanga muno teri atakwatwako katuka kasoba takwatwako oshitegedde ekyo njagala tukirabe banange katulawo bataka watu wako mazima ddala kakati bad black yani olenge soka tika mwandi kakumande ile kanawo muhane mundi banange nekozesa nchali muhane mundi era bo babawe kine tagisa nzere South Africa nenzira si lutalo kubanti ngena nenzira no tetutunulire ekyo gwo muntu bo vayo no yogere bintu nga totunuddemu abera ibaviramu nokufa okitegeera so katwenzo omuntu ngoyo mba muino mwegeneza ayogere bigamo nge byolusago enkero omuntu aba amtusa ko buzibu nabagama anti a olokuba yabo yayogedde kino ne kino ne kiri mwe mwa musettings okay Akram chicho yakala bad luck ko leo beshiragala chimukole gwe agonde akome ku ajja ko makufu agonde ati njagala omuntu amuyitenga ko ngana wa muli nyaka mulaba bulabi tayedde mu kogera chigamo na chimu kubanga ngena making a sure muteka ko bukwa kulizo bungi nyo amuja kukakasa Emisango gye yalina yali yakola gyali gya kubba ssente. Okitegedde? Nze sinayo musango gwe nakola ki? Gwe nazza. Kaakati gwe omanyi omuntu okusiba mu kkomera nga ne landlord akubanja. Kati katulabe wa gye tunaakola ki? Essaawa zino ne bw'omukubira essimu aba mukkankana amanyi omugamba binene. Kati ye embeera eba temukolera naddala ku muntu nga talina ssente ate ali mu ki? Ali mu bulamu obutali bulungi. Tumuwa waabidde. Eno. Bagambye si ya poliisi. Poliisi si eno. Stamp si eno gye bali baagala okulaba. Lwaki temugenze mu zina ensonga sizagenda mu gundi katumulinde tulabe gye kiggwera katulaba ani alina amaanyi fena abantu ku social media bakuba nnyo ekkooti eyo ekkooti eno kizibu ki ekiri mu kkooti eyo anti abantu bo balibeeraawo ne baagala nti munnange omusajja eyagula engoye ze za mitwalo zaba za miliyoni abiri oba asatu nti munnange olw'okuba mumanyi alina kwambalamu omulundi gumwazzeeyo nze buli kye batula tukyambadde kyaffe tukirina tukigula kash tetweyazika njijjeyo kubanga ya byafaayo njijjeyo kubanga yaki kati katulabe gye kiggwera Allahu ya'lam eba serious business ononya sympathy vote yaki oyagala oba oli yagala camera simanyi camera maze banga chinga bankubira jawakola interview eno neno nairo nga sigenda yo okitegeera yes kakati lwaki engineer wandi badde wego bango bisanya teka mungu era kutera mupini awo meka teka mungu era teka mupini simu njina wana